Abalamuzi okuwa ensala eno babadde bagonjoola ensonga z'okwawukana wakati wa Joseph Ambayo Waigu ne Jacqueline Aserua nga bombi batuuze b'Embuya e Mutungo. Nga tebeekutuddeemu, abalamuzi bategeezezza nti obufumbo tebuwa ludda lwonna nkizo nti singa wabaawo okwawukana, ebyobugagga birina kugabanyizibwa wakati. Okugabana ebyobugagga kya kwesigama ku buli omu kyateekamu ku kufuna ebyobugagga bino. Wabula akakuniza akaliwo nti olw'okubaako ky'ataddemu ku byobugagga tekitegeeza ssente, wabula emirimu gy'abaakoze nga mulimu embi. Emirimu egitunuuliddwa egitali gya nsimbi omuntu kw'alina okusinziira okubaako byagabana mulimu egy'awaka ng'okulabirira abaana, okulima emmere, okulabirira abalwadde ssaako ne famire okutwaliza awamu. Kino kitegeeza nti omukyala oba omwami bw'aba akola emirimu ekika kino mu maka kimuwa enkizo okugabana ku byobugagga. Kkooti era ekitaddeko essira nti omu ku baagalana bw'aba yayambako omulala mu kwongera ku kusoma kwe, ogwo nagwo gulina kutwalibwa nga mugabo ogulina okuggibwa ku byobugagga singa mwawukana. Kkooti ejulirwamu ebadde emulungula okusalawo okwakolebwa kkooti enkulu mu 2014. Omulamuzi Catherine Bamugemereire bwe yawa Jacqueline Aserua ng'ono ye mukyala wa Waigu ebitundu 5/10 ebyobugagga byabwe ebiri e Mutungo. Ababiri bano baatandika okubeera bonna ng'omukyala wa myaka 19 ate omusajja nga wa myaka 24 okuva mu 1989. Okuva mu kiseera ekyo bano baafuna ezzadde ly'abaana bana era ne bafuna ne poloti gye baakulaakulanya era ne bagattibwa mu 2005. Kkooti kati esazeewo omusajja ono awe mukyala we ebitundu 2/10 eby'obugagga by'amaka nga kye kijja mu ebyo byakoledde amaka. Kino kirina okukolebwa mu bbanga lya myezi 6 ng'omubalirizi wa gavumenti amaze okusalawo ku muwendo gw'ebyobugagga bino.